fe aji naduli bantu 10 bakwatibwa ekiro kya keso nako rajo era mu kukwatibwa abo bonna abakwatibwanga bagamba byekuusa ku nsonga ya poliisi ya Busiika ekimu ku kisingo kubanga kikwasa ennaku kwe kuba nti bakwatibwa mu ngeri embi ddala bakubwa abamu n'amayumba ne bagenda maaso n'okwasa ate enzigi n'amadirisa mu kubatwala naye ekimu ku kisinzo okuwagala okuswaza ennyo nga tunuulira aba ababakwata nti kwe kuba nti eyabawo wa hinti nti bannange wayinza okubaawo obuzibu ate yali alina ekizibu ku bwongo bwe kiba nga poliisi ekolera ku bantu alina obuzibu ku bwongo ate n'eriakitinga bw'etyo oba oliawo tulina ekibulamu kubaba omala okufuna amawulire nga poliisi ekiddako kuba kunoonyereza n'okettampola mpola paka lw'ozuula naye bwe ositukiramu bw'otyo mu ngeri y'okupapa oba oliawo kijja kwongera nnyo okutiisatiisa abantu n'okubakyayisa poliisi nenge gy'okolamu emirimu gyayo weewaawo okusinza ku boogezi baagambye nti babadde ba CMI bebadde n'abantu abo n'oluvannyuma bakkiriza nti balakati balina mutawaana era ne bakola enteekateeka ey'okubata naye bwe tumanyanga nti waliwo ekibaddewo oba oliawo amawulire gaba matuufu ng'ogafunye era wogera maaso n'onoonyereza oba oliawo n'olyoka okola okusalawo naye okwata abantu mu ngeri eyo kyayongedde ddala okutiisa naddala mu mbeera aje naduli gyebaddemu mu kaseera ako olina okufuna engeri gy'omukwatamu naddanga ekintu kimukwatako okusinga ate okwongera okumunyiga ate amabwa n'oyongera bwongeza ate okwongeramu mu nnyu oba oliawo tekyabadde kirungi okuba ng'abantu abo bakwatiddwa mu ngeri gye bakwatiddwamu ensonga nnyingi ezigenda amaaso mu ggwanga ate naddala ensonga y'abaana baffe abagenda ebweru w'eggwanga okunoonya ekiguli amagala eddiba tuze tukulaga.